Jibuvude ko banka yensi yonna yayise ekiwandiiko ekiraga nti si yakuddemu kuwola Uganda ssente zaayo olw'ensonga ezeekuusa ku mukwano gw'ebikokojjo. Kino kyawawaza bannayuganda mato nga beebuuza gavumenti gy'egenda okujja ssente ezinaddukanya eggwanga. Kati gavumenti eri mu kaweefube wa kukendeeza ku ssente ezebadde w'ebitongole byayo kigisobozesa okutambuza obulungi emirimu ng'ekozesa akasente aka akaliwo. Ssentebe w'ekibiina ekitaba abakozi ba gavumenti wamu n'ababayambako Emmanuel Kato batemyetto asabye gavumenti yeesonyiwa okukwata ku musaala gw'abakozi baayo nti kuba singa kinene ekikola kyakuleetera eggwanga lino obuzibu. Singa onaakwata ku misaala gy'abakozi ba gavumenti ate tujja kufiirwa nnyo kubanga abakozi bagenda kubeera demoralized, bagenda kugwamu amaanyi kubanga tukoze analysis. Kino ekyatuguddeko tusooke tukispreadinge buli omu kimutuukeko toza okukabuzuukusa n'ogamba ngenda gusala. Kato agamba nti kigwanidde okukendeeza ku nsimbi eziweebwa ebitongole bya gavumenti wabula kino erina okukikola ng'ewadde ekiseera ddiro kirina okutandika n'olwo kinaakoma so si kukifubutukira bufubutukize. Ogusala otya ng'ate gwe wagumpa bwe naagaana okujola olwonaŋŋamba ki onaŋŋamba lwaki sibakwata ensonga z'abakozi nze neewunyana wa pulezidenti amagezi. Sema kwa chen songa za bakozo gena kono na workforce. Tunja kutani kukufuna abakozo masaza yuko sente. Abantu wali private sector wali moku bela supervised. Kumusala gwa abakozi ba government batimye to. Achinoganyi zanti singa government. Kana jitana ne kukwatako. Nempeleze bitongole mu bantu ya kukoma awo. Tutani kukufuna products. Eze chivo uwe nga tisoma la kutunda mwelu. Tutani kukula abantu nga violating ama teka gaba. Amini ama. Rights za abakozi kubanga abakozi ba government abayimo gendo okulaba nti enforcing standards ezo tebaliwo. Francis Xavier Tibusweke nga musomesa yagamba nti kye kiseera gavumenti eyiga okukekereza kuba n'eggwanga okutambulira ku mabanja si kirungi. Akasente akatono akagenda osigala nga kabigendamu kabenga kasobola okukola ekyo kyennyini kikatumiddwa okubeera nga kakola kijja kukwasa ennaku nti akasente bakatemye kyokka ng'ate n'akatono ke tusigaza ng'era kasigadde tekakyakola bikaina kola ki bikaina kola okulondola enzirukanya emirimu n'ensaasanya ensimbi mitongo bya gavumenti singa kiteekebwa kesira tebusweka agamba nti Uganda batajja kukosebwa. Omulanga gw'ensobola okubira gavumenti guli nga gumu oba ebiri nti tusobola okweyambisa kye tubadde nakyo buli kitongole newankubadde kisaliddwako ensimbi naye ze entono ezigenda okuteekebwayo zirondoolwe. Bano wakati mu kuwabula gavumenti bagamba nti banka y'ensi yonna yali yalwawo dda okusala kwa Uganda kubata n'ensimbi ezeolebwayo bannansi zibaganyula kitono. Eggwanga lijja kutambulira mu kuwola kubanga embabega eri mwagenda ne mudduka ne mwewola ne mwewola ne mwewola era Uganda olwaleero luno tubadde tunaatera okutuuka mu mbeera y'okulaba nga batufulumya Uganda bagitwale ku nnyondo naye bwe bagamba nti tebakyatuwola. Zina akabonero k'omusaalaba wadde ndiswaba nja kakuba kati ossente zigenda okuddukanya eggwanga lyo zigenda kuvaawa kino nno okyogerako nga nze nkirengera ti enteekateeka zonna eza gavumenti zigenda kugootaana. Kati ekirindiddwa kwe kulaba gavumenti kyezzaako okusobola okulaba ng'eggwanga terikosebwa mu nzirukanya y'emirimu. Ebyo nga bikyali awo omuwabuzi wa pulezidenti ku mirimu egy'enkizo Odrek Lwabogo asabye abakulembeze bave mu ofiisi wabula bagende bakolera abantu. Okutula mu ofiisi Lwabogo kigeraageranyiza ku mulimi wamu n'enkumbi ye bw'ategeeza nti omulimi okutuula waka ennimiro tesobola kwerima yokka bw'ati n'asaba abakulembeze okutuuka mu bantu bye bakulembera. Tuli bangi mu Uganda mbeere baadini naye ogamba kanfuna enkumbi saawa kumi n'emu kitundu ntulemu amazzi gange ngende nkole abo batono ate movement eyetaaga. Omulimu gwe twatandika tuli baana bato abavubuka baagala eggwanga lyabwe abaagala obukulembeze obuliko ate abamanyi gye bwatujja ne bakadde batubuulira bingi so gye tukusaba obeere naffe. Bino abyogeredde mu ndeeba ku ofiisi z'ekisinde kya Yellow Power. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.